Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abalungi abatulaba Segujja Hamisi yerinya lyange. Ng'olunaku olwaleero lwanjawulo nno mu bulamu bwange era nga simanyi bulijjo waliwo abantu abamu abalina kye bambuuza, abalina bye bammanja, abalina bye baagala okumanya ku Segujja Hamisi. Omulundi ogwasooka nabasuubiza nti mugenda kumanya Segujja Hamisi yaani, Segujja Hamisi obulamu bwe okuva obuto bwe butambudde butya. Naye oba oli awo ebibuuzo ebyo biyinza okuba ng'omuntu alina ansa yaabyo entuufu nga si mulala gwe natambudde naye leero oba gwe ndi naye leero mu kamera mukadde wange maama wange anzaala kansabe abalamuseeko maama abatulaba abaagala okumanya ku bulamu bwange bingi bye bambuuza era ebimu mbiyina wano ngenda kuba ebibuuzo by'abantu ebimu mbibuuza wano nga gwe obibaddamu sooka olamuse ku batulaba. Assebo ne bannyabo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatu. Mwebale saumu. Alhamdulillah. Mwebale okusiiba. Otwongereza ku ddoboozi maama libeere. Mwebale saumu, mwebale okusiiba. Alhamdulillah. Mungatuusiza ku lunaku luno nga mundaba wamu n'omwana wange. Aho wenyini mama mfunye ebibuuzo by'abantu bingi abamu balina ekifaananyi mwe bandabira buli omu alina kategole mwansuula oba oli awo naye nga ebibuuzo ebisinga obungi byentera okufuna mu inbox zange ez'enjawulo okuva ku media platform ez'enjawulo zendiko funa ebibuuzo bino wammanga naye nga sinaba kubituukako ebibuuzo ebyo soko sigiremu abantu ekifaananyi Segujja Hamisi obuzaale bwe okuva oba oliawo ng'akyali mu lubuto paka lwe yagwa ku nsi maama nakumenya nnyo kuba ensingi zitoweredde omwana ngo ono Segujja Hamisi okulabako essaawa eno omwana obuzito bwe bwalaze ku nsi bwe yalagane mu lubuto enazito wanyo nagenda okweza obuto olwage okweza emyezi etaano nga lulinga olw'emyezi omusanvu oba omunaana nga bwe ndya ku kantu obuto buzito wanyo okusituka kuba kwa lutalo era abamu baali balowooza ngenda kuzaala babiri obuzito bwe nali nnina n'okumpima navanga mu kiro nyingi abasawo ne bambuuza oba omu yeekwese mu munne banaaba babiri naye eky'omukisa omulungi nagenda nsembera okunywa eddagala okutuuka myezi omunaana ne bakakasiza dda nti omwana ali omu naye munene nnyo omusawo omu gye nalinywera eddagala ebuwama yaŋŋamba kendeeza ku ndya taata wange yakuliisanga ebyokulya bingi ennyama nga zeetula ebyennyanja kaakati agaamata abasawo ne bagamba omwana obuzito bw'amaanyi nnyo oba obadde okozesa n'obuugi obuveeko naye mbagaa obuugi sibukozesa naye mata bikimbirya naye simanyi essaawa y'okuzaala newabaawo nno olutalo kubanga omwana ono gwe mulaba ono yanumira emyaka bbiri mu ddwaliro lyaffe awo ekyabadaaza omukyalo omusawo yava emitiyana nga bamuyita Nabisaalu ne muzaala olunaku lwali lwakubiri ssaawa ttaano n'eddakiika abiri ez'ekiro omwaka namuzaala 81 gw'omusanvu nga bbiri kaakati Nabisaalu agenda okupima mwana ono yava mu kiro ttaano n'ogundi nga bubiri kabula kataba kunnongoose era
yali agenda kungoba naye Allah ya yobuyinza ne muzara ngo yali analinene ngo ngafana nanti ama gali myufu ayaye ne bangamba ti ono mwana omusaye ngamba singa simanyi kitawo ono mwana nali gamento ba muzara mmucho otala ngeli anali myufu ngeli analinene line viri ekisegeza mama nali mu myufu nnyo ensi yezirugaza wali myufu nnyo bano basenga ngaziloza be banyonyuse mu kitoji ngo ine kisingo kale kale ndoza mukaseera kano muuliddeko ku Saidi eyobuzaalo okuvanga ndi mu lubuto ate ne mujja ne munda bano olunaku lwe nagwa ku nsi waliwo mama ebibuuzo ebibadde bimbuuzibwa waliwo ono yabuuza tisebujja Hamisi mu buto obwo kiki kyojjukira weerabirawo ng'ogenda kubeera muzannyi wa firimu ogenda kuba muyimbi ogenda kuba ki ekibuuzo ekyo kubanze nneezuula luvannyuma naye kati gwe maama mu biseera awo ng'omwana atandise okwavula atandise okutambula ayimirira awo azannya ne banne gwe wandabamu ki mu ntandikwa y'omuzannyo okwavula okwagala okuyimirira okwetengerera ng'oli kikya mufu nnyo ekyana nga oli kijjajjasi nga tetogaana bantu kyekikulu era ne batuuka n'okugamba naye ono omwana olabika wabba mubbi omwana mumyufu ekyana kyonna kikya mufu naye ensakya erabika yiyo maama naye ng'omwana mumyufu mulala ninga kijja kujja ku gamba nalabikirawo nti nja kuba musajja walabikirawo kati mu kutuuka okutandika okusoma nga ekibebe ekitandika okusoma nga atawanya nnyo banne mu kwagala okubajjako ebintu abujingirira nga akabira ebyokukozesa nga engeri y'obuzannyo bw'akamotoka ate maama bweyogedde kamotoka ekyo kyo ne bwe nnakula nkijjukira nnyo nze nnakola obumotoka bannange sirina kamotoka sirina kika kya motoka kyesaavuga mu buto ezimu zikyagaanye mu bukulu olaba nnakolako neyifa eyo muwali musiraja nzijjukira n'antuma n'erinnya Amisi Waggala olw'okuba nze Amisi kati ate ku kyalo kwaliko omusajja nga bamuyita Amisi Waggala yavuganga ifa y'amagye nenjikola mwaka motoka okubumotoka bwo tolimbye maama obumotoka wakozesa nnyo emizingoonyo egyo ogisala n'okola obumotoka n'ogira ebigundi byegundi byempumumpu ng'oteekayo wansi obupiira bw'amayuuni naye nga akukwatira ku kamotoka ako luba lutalo ndowooza mulimu ebibuuzo ebibadde bimbuuzibwa oboolyawo nange ate waliwo byembadde seemanyiiko maama nga yabyesigaliza ebimu nange mbitegedde kati ate bwe watuuka ku ssomero ng'oli mukozi wa katemba ng'era abasomesa bagenda bagamba era mu kuyimba mukola kutya nga gwe bakulembeza nga katemba olina essanyu sajja osanyusamu abazadde awo nali kafulu sipiikidde ngaawo ng'obakuyiira ssente Ate no maama abayimbi bonna basonyiwa busonyi n'okuyimba nsobola era n'okuyimba n'abasonyiwa busonyi era n'enzija mu kisawe ky'okuyimba abasigadde bavaayo nga yakulembera kwayo awulidde yalina akayimba simanya ke yayimba ng'akulembedde banne bajje olwo bawaana amada mu nayiga bawaana ani ng'ono awaana abasomesa okukamala kati maama ono yabuuza tyamisi maama wo yabazaala abaana bameka era gwe oli wakumeka bobo kibeegambira nze nyinza obagana ne balowooza nnimba abaana bange nabazaala abaana mwenda abaana omwenda abaana bange abalenzi bataano Amisi ku baana bange nga yewookuna yaddirira owookusatu
Bungereza watuzala mwenda. Na kubalenzi, na sokela kumulenzi, neza kwa mulenzi, awolete kawo omuwala. Kazi. Echo bachi ulide. Echitegeza ni baka mwana, babi bagumu wabana, bazale nga biwazala. Mwenda. Nobatu kumina ababidi. Wali uzibu. Kumulembe guno. Na yenga ensonga muzi ulide kakati mama. Omuntu ayagala okumanya. Segujja olwo atu akale emyaka egy'obuto agiyiseemu. Akafaananyi tukasize naawe osobola okuteekawo ekifaananyi ky'okusinziira ku kikusiigiddwa mukadde wange. Kati olwo ng'atuuse mu myaka egy'ekivubuka. Kiki ky'oyinza omujjukirako? Oboolyawo nze nnyinza okuba ebimu nabyerabira. Ejjange. Olwo nvubuse ndi mu myaka egy'ebbugumu ly'ekivubuka. Nakusumbuwa? Sakusumbuwa? Oba? Emyaka egy'ekivubuka. Wakufa wayagalanga nyo genda kumpira, kumizanyo ngejo. Nyinga, ye mwana yaliyo mulize owe dembe. Wenabanga anku gamenti soko kole chino. Oyanguwa. Osobolo kole jijo. Ate ne nyoka. Tuwali mukabi. Enamala ngo kuyosa. Mazo kunaza. Nga wamanja kulima oluwimbi lwange nkatage. Ya tira, ompaddo omulimu nganyo gukola. Kumugo mama go walingo oku bebisele ebyo. Nga nyinza anti obutagusoka gukola. Era bana wange nakuba. Nabakuba. Mama wange ono gemulaba. Newe mulaba mwagale nnyo yankuba nnyo. Naye nga teyankubanga anti oba tanjagala ankuba kuntereza. Era nembeera mwana omuterevu. So ndoze ebisinga ebimu bagenze babiwulira ate mukubaku bakwe na